kale gwe mwena sotokona kudasi mama olumbero ly'abantu kale mama abasami abali wano mukuba kalulu we muba we muli mwena mweyagale fenna sotokona kudasi mama olumbero ly'abantu kale mama ekitibwa kibe Eramwe kale Ramadhani kalimu muli jibala muli tunyumiza nti toyagalira mu kisibo lwekyatandika naffe twayajulwa tukowola mwenna abawulu abali wano namwe abawasaka wundo kakubye dirisa mutwegatteko tugende mu maaso nga bwe mukubira obugalo Nabwire n'Opiyo Bizoto musooke mutolere ku bantu salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ensonga etulese tulese bubaka obw'okubuulirira eri Opiyo Hasani ne haki ye Nabwire. Hasani Opiyo tusooka kwebaza olw'okwevaamu n'ofuna omubeezi osinze Pastor Bugembe ne Frank Gashumba. kati oli musajja ovudde mu busajja. Opiyo tukumanyi n'okusinga bw'olowooza. tukimanyi otya Katonda oyagala nnyo Allah. oyagala nnyo obusiraamu ne Kurani ogyagala. hadithi y'omubaka Nabbi Muhammad ogissaamu ekitiibwa. Hasani oli mulungi era omukolo guno otuukiriza hadisi y'omubaka yennyini kuba ye yagamba nti zawiju ali waluda ali waduda nti muwase ebiwala ebinyirivu ebinaabasanyusa. kye kino ky'okoze okwanjula weoyanjudde kuno mukyala munyirivu ate akyali muto. embeera ya kabisa. Saba omwami Opiyo kati okuze ssebo kati oli mufumbo tokyali singo ate olina omukisa okufuna omusaanya. abasaanya tebakyalabika balinga abawagizi ba UPC otambula n'amataba yonna awagira UPC n'abula. kati ofunye omusaanya ebiro biwedde obugagga obumaze ezadde olifunye. abakyala abasaanya babeera bagezi babeera bayonjo bamanyi okufumba. bafumba engenni bafumba obusuma. balwawo nyiiga tebatera kuyomba. ate tebanoba bawangaala mu bufumbo. tebalinga baganda tebalinga bakiga.
singa ffe tuli mu kuseka osanyisa omuganda omukazi omusaamya tabeera ku family planning naye omuganda buli wadde nepekese omuganda tatereera azungana mpewo za kika asanya oli wa mukisa gwe bafunye musaamya abakazi abasaamya baaniriza abantu babeera bafumbi balya n'abantu abasaamya tebenda balinga bakiga naye omuganda ayendera ne mugawuni ate nga gwayendako ye besimani yennyini era n'ekisembayo ku bakyala abasaamya balinga banigeria bateeka mu cupa wakulaba ozunga n'omuwala omulala teyereega naawe afuna cupa ye ng'akuteeka mu cupa ng'otereera mu layini ate nno opiyo weefuge mukulu k'ofunya nabwire wangaala naye beeranga naye emirembe n'emirembe abaganda bwe baagala kabaka bw'oba oyagala nabwire mwagalenga bobi bw'ayagala baddi mwagalenga museveni bw'ayagala entebe opiyo tumumaze tuzze ku nabwire nyabo nabwire webale kwanjula munno ozze kufumba ozze kuzaala tomiranga ebiweke n'owanika nabaana ozaaliranga opiyo ne nabaana ogizaala egwe wali omusajja ofunye muto amaanyi agalina n'essente azirina n'emikwano agirina omwami muwekeya eyo nno nsonga abasajja abasinga baagala nnyo keya tuyombesa mwami ng'akomyewo omugenzi omugguliranga oluggi n'omusuzanga ebweru ate wuuyo ofunye omukisa gwe haki esoose bw'onodda mu gayaala bajja kuzzaako tukuwaddeyo wiiki just bbiri zokka otandika okuyoyayoya ku buyembe saako amapeera omwami w'opiyo bw'akwanjuliranga ono gwolaba ye mujjawo wajjati madiina omwanirizanga kimanye nti nno mujjawo si muyeekera abakyala tulimbye ge mazima ajati ate kasitakyogedde mwebale kuba ku mukolo guno basebo ne bannyabo tubaniriza mu linnya lya bizonto otomatikali buli ali wano abazonto mukubire mukama obugalo bw'amaanyi olw'omukolo guno tikwewuunyiza nga bwe tuli wano omusajja oyo omukulu atusinga era kyakulabirako kibi gye tuli nti ye yawasa kawunuka ku biddirisa mumukubireko ku bugalo abawulu banne n'abawasa kawunuka ku biddirisa mazima ndoza muwulira yewako obujulizi nga zonna mbaga yatebusi tabusi ndi mwana wa kitaawo oba wa nnyoko opiyoze obugala bwopiya banyabo ne basse bayingidde akalulu nga kikawulira akalulu baba jamba afrika opiyo berawo mudiro emiriawo opeto yagambye opiyo wiko abagole mukumaganenga mwena abagole mukumaganenga abagole mukumaganenga opiyo abagole mukumaganenga abagole mukumaganenga opiyo abagole mukumaganenga abagole mukumaganenga opiyo asani wekumire nawire wuyo funye musanya ekwanga yepisa abagole mukumaganenga abagole mukumaganenga nawe nawire gwe wekumire kopiyo wuyo funye mugaga nga taline pisa abagole mukumaganenga abagole mukumaganenga muzale n'abaana balabike bulungi bafanane sekandi sako ne besije